kolwaleero lwa mukulu bamuyita Hamani Kasozi oba oyinza omuyita Muzeeyi Kasozi owa Nabugabo Sun Beach. Leero mazaalibwa ge ayisa abantu batonotono naye nga bategeezezza Muzeeyi Kasozi ku Easter Monday ne ku Easter. Abanaalya keeki muwanguwe mujja gisanga Rugby Grounds ne ku Nabugabo Sun Beach. Tewali Atasanyuke, Muzeeyi Kasozi Nabugabo Sun Beach. Y'omu ku basajja abasobodde okuba ate nga bakola ekyenjawulo mu entertainment n'embulambuzi mu ggwanga. Nabugabo Sun Beach oyinza okuba oli eyo nga tomanyi Nabugabo Sun Beach yatandika mwaka ki. Nabugabo Sun Beach no yatandika mwaka gwa 1998 we yatandika. Era yali Easter Monday we yatandikira mpola mpola. Era omuyimbi yasookerako bamuyita Ragadi, yasookerawo okuba ate nga ayimbirawo nga yakagitandika Muzeeyi Kasozi. Muzeeyi Kasozi musajja musuubuzi wa sipeya mu kibuga Kampala ne mu kibuga Masaka, era nga ye nannyini wa nannyini Masaka Rugby Grounds ne Nabugabo Sun Beach. Abasinga abadigize gye basinga okuba ate nga bamanyi, era kigambwa nti mu Uganda yemu ku beach ezisinga ettutumu n'obumanyifu, era nga abayimbi bangi nnyo basobodde okuba ate nga babidde ku Muzeeyi Kasozi okutandika beach. Bw'obuuza Bobi Wine eyasobola okuba ate nga amuwaliriza okutandika beach Busaabala, yayimbiranga wa Muzeeyi Kasozi n'afuna ekinyegenyege kwe kutandika Busaabala. Okuva olwo n'agamba nange kansigala eri. Ne Chameleone naye yagezaako, Ragadi naye beach yagigirako, bonna nga beegomba Muzeeyi Kasozi. Bayimbi bangi nnyo abayise ku Nabugabo Sun Beach. Buli muyimbi yenna mu ggwanga Uganda gwali olabyeko, okuva kwasooka ayimba amanyi okuyimba n'atamanyi kuyimba tebamumma stage e Nabugabo. Kati abayimbi bonna mu ggwanga Uganda baali bayiseeko ku Nabugabo Sun Beach. Easter Monday, Christmas, Valentine yonna ebivulu we bibeera mpola mpola. Muzeeyi Kasozi ategeeza nti Valentine beach eno Sun Beach ng'etandika tebyali byangu, naye yasobola okuba ate nga akiremezaamu mpola mpola paka akadde kano. Era agamba nti mwaka gwa 1998 yatandika n'omukulu bamuyita Mulindwa Muwonge, yamuyamba nnyo okulanga obudde obwo, okutegeeza abantu nti aguddewo akafo ke, era abantu bangi nnyo bajja wadde tebyali byangu. N'ate akadde kano abantu bakitegerera ddala nti Nabugabo Sun Beach yemu kuzisingira ddala. Abayimbi abazungu bonna basobodde okuba ate nga bafunyeemu, ate gavumenti omusolo gweyodde Nabugabo. Kati mbajugizaako Valentine tugenda kubeera Easter Monday. Abayimbi Chameleone, Ragadi, Stabwana Tolo, Wizo, Manizo, Coco Finger, abayimbi Mr. Masaka Morrison, abayimbi Alan Harrison, abayimbi bangi nnyo bogenda okuba ate nga osangayo ku Easter Monday. Muzeeyi Kasozi abategeezezza leero mazaalibwa ge era abagambye keeki mujja gisanga ku Nabugabo Sun Beach ku Easter Monday. Goyingira buyingiza na mutwalo ng'osangayo keeki yo. Abaana mbalete ku Family Day Out ku lunaku lwa Easter lwennyini ku Masaka Rugby Grounds. Wagenda kubeerawo ebyokugaba bingi nnyo. Ye mukulu Muzeeyi Kasozi wa Nabugabo Sun Beach. Leero mazaalibwa ge asobodde okuba ate nga atutumudde abayimbi bangi nnyo, asobodde okuba ate nga abakwatiddeko mu nsonga eyo. Kakiko oyinza okwogera ku Muzeeyi Kasozi Nabugabo Sun Beach mwagaliza amazaalibwa? Ategeezezzaako nti kuwali live naffe ne tugamba katumukolereyo obubaka obwo buli special mpola mpola nga Centenary. Hello. Yebase. Sebo. Sebo. Ono mziki olonga ndishikumbula weruga. Mukulu Kasozi mweyoza okutoka ku mazaalibwa ag'omwaka guno. Eto tubuulidde awezemeka. Kasita okitegedde. Sebo. Abani. Sebo. Naye muganda wa. Ye boss. Obulamu bugamba buti. Bulungi Sebo. Oyogerako ne Lugwalo bati kyantale kyana musa. Muganda ngi Abani Muzeeyi Kasozi mweyoza okutuuka ku mazaalibwa. Kubanga kintu bantu bajja bagalo kituukako naye Katonda ono yennyini byonna. Yasalawo yakuwaatera yakuggyako. Anti awezezze yakendeka muganda wa. Muzeeyi Kasozi wamutegeera ku Nabugabo Sun Beach. Nabugabo Sun Beach ewezezza emyaka si 23 22 wakati awo yatandika 1998. Muzeeyi Kasozi Nabugabo Sun Beach wasinga okuba ate nga omutegeerera gy'emyaka egyo gye tujaguza. Halo Abani agamba atya? Webale kuweereza muganda. Kale boss Matia driver bukakata. Muzeeyi Kasozi omwogerako ki? Muzeeyi Kasozi mumanyi nnyo.
okuvira ddala ku Nabugabo enkadde twabeeranga ffene era nze nyinza okugamba ekyasikiriza muzeeyi Kasozi okukola biiki yali Nabugabo omukadde era bwe kiri okitegeera era nze muzeeyi Kasozi sina kimu ebbanga lyemulabidde kuba mukwano naye waliwo omuntu gobeera naye mukwano naye banga olina bw'omulabamu obukoonako nandooza badikiteera essebo naye muzeeyi Kasozi ye bw'aba agamba ngenda kikuwa oba takikuwe akuwulira ekiti essebo wabula mwagaliza basidde ennungi mwagaliza buwangaazi bwokka essebo aya basi ssebo agamba atya wala okutuweereza kale kiramu Masaka City muzeeyi Kasozi senza omwogerako oba mwebaza ayogeyoge okutuuka ku mazaalibwa ge essebo naye omusajja w'amaanyi asanyusa abantu ne Masaka asiramu biiki eyakabi nawe bitegera nawe era yesinga anti musiramu Masaka City ndowooza owulidde Nabugabo Sunny Beach ssebo agamba atya kale abudisha kule Kibaale kati omukulu banze omusalira busirizi obwangazi Mukama Katonda agire nga kyamutukuumidde essebo zabudisha kule Kibaale webale kuwuliriza ekyasa n'obulango bwa Nabugabo Sunny Beach abanike yaabwe kuba yekka